Tunyumye mufe na kabozi. Buli omuka sekisike wa soka. Wakalira ludawa. Akange na kalira luwero. Bwali budde wankuba. Era mubi mwanyize mwene baka. Sawa kumi na biri. Neda chika satwe zore gulo. Banange sija kwa tula. Omusajja gwe nakalya naye. Nayenga jali kuvire. Beba nyomwenge ya gwenyuka. Yampana nusuluka. Gebisa tunawako nina vyonga. Embuzi negenda bwetyo ne kakati nchaji nonya byasoka kunuma ata nebimpomera ze yali yetegese okulopa nasalawo nenkera munonye twakalya twekwese mu mwanyi nga fena twekwese mu mwanyi embuzi yonegenda mu mwanyi nga fena twekwese twakalya twekwese mu mwanyi nga fena twekwese mu mwanyi embuzi yonegenda nga fena twekwese kampomera te mfuna nobudene kajukira kubana tusanoka bange Chisajja chote chimvako Nene kwata ne kunkonge Eyo mumwanyi munzikiza Ganchi gamba nze mvako Netata wakusangiro fude Mukugenda na genda newera Mwentu kila nino chiropa Olwa tuka mukubo Ebyo kulopa nembye kuba Twakalya twekwese Mumwanyi gafena twekwese Mumwanyi muziyo negenda Mumwanyi gafena twekwese Mumwanyi Twakalya twekwese Mumwanyi Gafena twekwese mumwanyi embuzi yonegenda mumwanyi gafena twekwese zechindeke bwentyo bwenakabanga nga chindiko zechindeke Kocho guma ncha kutakula nabalongo mbyetaga mukwano guma twakalya twekwese kati sebo dawanze nga ncha gamba Olari kamusito nyoma Kansi mbirena kumpindi wala Nkubatulo manyani njinimu Zobude webu timbera waka Budi unaku nkusanga ungu ninda Nontege kira kachaya kocha Nama zinontera ya gunaba Zekati mpuli lobu kuhundi bubi Guomami olimu mizungu ojoga Katigala mila chiboko nsanfu Budi so kwa tayomba sivala Yangu wasaga la kundu isate Boma ilizo jensa oyange Mugati gwa bata gwa bana abasoma tebasula mmere gwe lyo lirumonde mwatu jonye sangi myaka jiri itsawa tandere nze nkulina he mukwano sonyi wachi boko saliko wakirizibe 10 oba 8 osanze teka teka wenti ofumba oluvudde mungo yekwe golola nechirale chitufu echiriwo sibye no musujja munja amazima ewa msawo byekwaso Bamanja yo silinji runana Wangambo jakulumpo lala Na indo uza wera lila Mami manye chitufo koe nyo Kandete yo kachayo nyweko Kuwene kumasaji olumala Amazi jegali ya gunaba Siri dira kurayo kutufumba Bwendi dironzi janga kengo ezange Kulabide chitanga nzala Nemange mwena vowe fumbe Kati nze chenda vya chitufu echiriwo Mubasa joli wakabidi ya wange Waigano kwetonda Madde sisubi lanti osola Kati jao mtu aloguliwo Ogendo gula masati amalala Jinebili javye tago Ebina babibu zemu ninda Mpaka fumi tonga nginda Ebisima mbijamu kwa mazima Bayi wera banako mao Kangende nkole gwe kuma obuliri Chine chikopo cha aseno na epu leche siba kochecho. Gwaina cha wakana nkubira enamba kanjisome yeno. Fetwa wani kamani yu. Elane kocha liluwe lalima. Echikopo cha aseno na epu leche siba kochecho. Gwaina cha wakana nkubira enamba kanjisome yeno. Fetwa wani kamani yu. Elane kocha liluwe lalima. Aba wagila aseno jatuvudze lugendo luwavu. Omu yindinga Kuvye sente mu bibanda babeta munjulira ke kasera tuwage nga twajelegebwa falo amanya batu tumabo bolaba nga batuyita obukyelalo bajja baffe bali eri luwelo bakola nyanya ye Manchester
Ekikopo kya aseno naye pulu ekyesibako kyekyo. Gwalina kyawakana nkubira ennamba kangisome yeeno. Ffe twawanika mmaniyu era ne kkooki ali luweera alima. Ekikopo kya aseno naye pulu ekyesibako kyekyo. Gwalina kyawakana nkubira ennamba kangisome yeeno. Ffe twawanika mmaniyu era ne kkooki ali luweera alima. Timu njovu tuwage, agulabi ya gulanze nywe, tulumye bali haba tujale ganga, okutu itapirao. Kanku vile kumami na usi, nesimu ya tachaji kwata, miulidali mbaziga kaba, jula kaba musai. Liverpool mbasaba, hey, wechiva chichasa waka, abango velela tugenda bana sigala ndiwa sanga mada. Zenjifudemu, echikopo cha aseno na yepulu, echesiva kochecho. Gwalina kyawakana nkubira ennamba kangisome yeeno. Ffe twawanika mmaniyu era ne kkooki ali luweera. Ekikopo kya aseno naye pulu ekyesibako kyekyo. Gwalina kyawakana nkubira ennamba kangisome yeeno. Era nazze kusawula lubaale w'ekikeru kusiire mujjayo ntutandika okuyanja ensonga kubanga mu butuufu ndagula. Mugenda ne muwana entwetwe tiyewali emisambu emikugu vaawo muli nnemesa nammwe abantu abalwadde baabatwala entwetwe. Bwe bw'obanga olesa omuntu omulwadde wa mitwalo 8 mujjanjabaawo n'abwansasula 2 gakugwe mu nsawo yo. Sirimba baana battundagula jajjange baaligidde alagula gyagawalaggana mu nkoola bali gazimbira ey'amasabo. Yaloota obulibo obw'entulege n'obwengo mwamunyooma bunyoomi ne buleeta n'omusajja mulamba nakakati asoma mu kibiina mu ky'omusanvu mwasoma ng'asemba buli mwaka n'olowooza avaamu sekendulu omutwala yawalala biwunzika bigudde ebigezo. Baticha beyasanga essomero baatuuka ne bakoowa osomesa kati abamu bali eyekuboko abalala baliyo kaganga. Abayizi beyasanga essomero basoma dda ne batikwa eddiguli y'emyaka kaakati atwalana mu P7 yagaana ovaamu. Musembere tunyenye ensaasi mwene ttamu tulabe ng'agenda emizimu gyandibanga mikambwe bamuweerera batuusokoowa. N'omwana gwe yazaala amazima asaba obwediboyi mweri essomero kawunga ke kasusse ow'omuba metuloni situse enfumba. Emabega yali ng'asobola nga n'embibuuzo y'abasinga okubala saayansi n'essoso ng'asobola kyenzudde wandibaawo omulogo. Yunebuka tijenje okuloga eseetinge ku bibuuzo ebyangu endagala ezikaddiye zifuuka ki zifuuka ssanja abakimanya. Abakulembeza abaasooka amini n'obota kyabamanyi ndowooza bwe bubuuzo obwangu bwanaayita tuswaza omulogo. Musembere tunyenye ensaasi muzigaana tumutwala e Rwanda ndaba naye eriyeero omusomi asimba mu bibiina omulala. Yali alima ndowooza yafooba si kyekyo bamubba enkumbi ye. Kati nninze nsiko ya Mukama ntandike nange okulima. Najja kusimba mu ngeri okuyimba mbakuba endongo ng'obubaka bwe mpisaawo kati bulumi obundi. Neegomba nnyo ekintu mu kyereko ne ntunga ensikeko nga mu mmere eyonnoonyamu nze kimu okuwola amangu. Bana mama batuuze bawano batuuze bawali mukaka n'ensomesa mutulugunya abantu mulidda wanga babakubye mabega. Batuuze bawano kyemba manyiko beekyanga amazima muzamini n'obote baliko wano bakuba abantu obudde buno ne bw'oba noonya wano bote buzamini n'obote bw'otubadde amini n'obote baliko wano nga bakuba abantu bw'oba noonya kati mwana wa mama tekikyasoboka. Kati nze kye nsabamu abaliyeeyo mwetereze mbasaba obudde bwa wano obukyukamu kati makuba embaliga mulyetonda mmwe mwana wa mama mubonebona amazima w'olira bw'otya nga gwe wakuba nga yavuga ekyombo ng'otudde mabega ng'olyeeyo nga nawe olajana musasira abange muntwala nga bongera okkaliga na mama mabana batata mutuleyo nsomesa mutulugunya abantu mulidda wanga mubakubye embaliga nga gw'osibye eruzira ye jjaji yasalawo ensonga
Bana ba mama chemba sabaka timumeterezira. Bana ba mama chemba sabaka timumeterezira. Huyo goku bie mbali ganga tude yonga ya vugeshi ombo. Na chino chikuru. Bala emyaka munana ne wichi katibiri ngatuli mubufumbo. Na ye emyaka munana yogera na we mazima nti omwana yabula. Atenga simanyi obanze obagwani kati avako obuzibu. Omuwalo nogola ba mu masogo simukazi wange na ye experimenti. Kiliza tusule mu kisenge osule mu diro omwezi mulamba. Olwo omwana walema oba wamufuna nga lwiza utunzifuna. Nganze nawe tutegera mazima oba gwawo oba baddenze. Chikole bambi sulanga omudiro osirike sule mula balatole nange ngoro nonya. Chikole bambi sulanga omudiro osirike daram sule mula balatole nange ngoro nonya. Echiremye sabo muyambe kumilimu kube chisenge chafe mukwano chimanyi. Echidala mumpele kukawelo kalielike wagula akakole milimu. Natabuka nyoluli na yolaba nekuoro omwana yabula. Katino muteza kubulili omuwe kukamele zompeleze kamwanyi. Naguze no mufaliso mupya zene experimenti kwetu gendo kusulanga. Omukade guveko kubulili tuleme kwe kwa santiguli na echipali. Okeberanga yeyo kubulili kumacho kukakasa kururo chikuru nyo. Ochimanye nti siba mumuzanyo chilo webu ziba. Mbira kumulimu chikole bambisu. Sitetira nyabo wange, sitetira nyabo wange, nazara wangu olimba. Mweye mbera yongero chusamu, lieno busungu boso ndarwa, kubanga byonkola binswaza, choka natyabutyo bigamba. Boto jako lediyo nobimanya, laba mutabani woseru gendo boya, waso omukazi ngali kuluja, yegwe wa muno yango yomba, mwenye mataku wa wafumba, omuwala yada ya kabe kambo, kusanga nazara womo bufumbo. Wakiriru mobo sanga amalalo gono galima oinabi walabio nga musambu bide bide kulujaru ansonga oruma robi wa mobo fumbo gero birumba yobi bule mesa buli awase uwera gamba mbo mfula lusuko ole nimiro ebizibu vyo ino bikutasa yeno mule meso kwezimba itisolwa itisite wange wange toda muzungi layo gojo uchachari zobu guru ntino chono nye yobu yambi chokasiteti la wanyiza da mwe wajane chiro tukonkona nonsanga kumese yenso lima nganji bobole kabirira wansanga nganji tuga esinda wese kanze nyumirwa mwewe wakonkona nonkanga nemese neduka tedanga lubale kahimali numba nkukube noga nochimanya kubaba ganda bawa nuzorugero mwetava kubukere rinyonyi chokoli kebina alisikiriza wadefesi yo ya senge nkanyanya mwekata lijiri olingamba mirondo sijiri anda mitama nyenya nyomo gongo gongo janga nge yala iwanga yenda echigambo kwesombora kubu kodo mechifu miriza nyenyomo gongo gongo janga nge yala iwanga yenda echigambo kwesombanga kubu kodo mechifu miriza kusibiri deine ntanda zeze suka zizino nakaguwa sanduko ya wafune chilala mposi nemite yorubugo siteti dangorama kubapatazo chokulimba kunyuma baganda bange ngoli na chogobo funate na yamazima kegali vayo gona olie jose chakulimbia limbia omulimo gwange gwenkola yola kazambi tauni yona tuliba mapipa ziseputiki wezi jula fetu ziyolira wenali autundia sente zange nenda bomu wale ya nyirira uluasi mane mulumba mangu munyonyo dendo goza yange we yambuza kuvyomulimu gwange mundi wa banka sitandi biki na waise wiki sibiri ezo nansaba nti nkyaleke wabweka mbu mama wa yagala kundaba olwokuba ye yamutegeza nene gumya olw'omukwano mungi nenumba obuko omusajja watu mama olwanda oye kale kyekyo kasitalabye nategeera omuntu ayagala alinda muwala
wa ne banka mbunze jenkola olwaba limba tebanta wanya nalimba obukonze nenzireka neseka nga manyindi na mugezi nyo na yemba ndi waka ku TV yange nemfuna akasimu mbo seputiki ejude ya gala Tereza yali ya chachi eyo kuchalo kwekubira omusajja wange wetukola uyo tuole kibu na ama pipa kukapichi kafe tukutuku tuaga panga manga utanikira woku kazana nga tuyola wetu joza pipezo akana fanga we bagera nazala negalo fulendi baja kuchacho jiteka teka nga wetukola we baji no jitati weba singana nga nekeja nenkebu kange netebio yone choku kolanga sichiraba kioba nekweko butanda banze nazala ye ya soka mangu nana musanga bwa mwenya mwenya one lindo liomulunjiwa ingatonya na maziga nagalaba jimbuweba lecho kunimba limba samanya banka je wantegeza nalima nyele ya sente za fe kumbe ya nkebu kankukoye tu ponze vyo ngamba sibi tegera mpozi waswa ye muganda wa akola mu banka sila Mukama okumpo mubiri nga tendi mumpi jeguntu siza bana batuka nsombe bana yegwane sasikati alo abachala bansosola mudi nkotabiri labato mukama wojonji yo mutwe nga fise mu kifo kya boxi wampanta muje netise wondaba olowoza nyamba de elementi chokanga mutwe gwange zirusana abato Tiruwa chalumu nengenda kusimbo yimba jina sanga chali yantu meri nyana ye. Yantu makafuba kai ngini yi. Olubu mpibwa ngene fubari yako. Olubu tolu angaba ya yebanje ya banga mambununde njoka wezina kulolo njabike. Na ya badanje yerezanti ago maroku fawe nazari wanga luenka na tena. Sebabi nechibijigiri ntesa tujetu funolu na kutulumbo muka mabitebye. Zewe muna gana zolo ngenda kweyi ya nonye meya wababi nekapele boji. Mchifocho kunde kanobu mpi narindi ya unga nogubu tontise. Muka moku mfulange chiru rilo abantu ale muzwa unja gumakale. Wembanga nafikira katika tonda tuburi reko nge bumba liagwa onze no mumbanga ndiji nchemu. No dirobu wanvu no buwaba sudani voka obumpi no gubuto no bintika mutomu. Wembanga nafikira katika tonda tuburi reko nge bumba liagwa onze no mumbanga ndiji nchemu. No dirobu wanvu no buwaba sudani voka obumpi no gubuto no bintika mutomu. Bunze wengwa munga ya yegankuba teke. Weganda bolu buto kaloza nina mwesimbi agaboda gama nyino kunje ya antio mungaga wenjo kawuya uwe butorie. Abata kisiba manjino kumsaba sente nyinjo lugendo lwebili boba nsaba kakaga bina. Chesita manjo vansa surirane butorie angeba konda kitaba lweka ngangawalu yitansawo. Wali wanelu enari anefeno mungi nentandiko kuyisa mubanange mbuchibi. Ngato muzungu ya gamba kaisa o sasula sente na kakutu. Na ya wasa jalo achite tuwekobana. Hakanya kaduru netukene nyafe. Kubanchi zudo wavubu sivuka u. Buli woka yoti njini kasavo mutualo. Hakatulila sente wokete gere zoti. Lususulu wako lulinga kapila kapala. Tuandiva dene sente mbabuli la basaja. Na ya kakanyezi. Singa tuzimalira wo akatuvumye ebivumu chite tukavako bulikadde katumize dagala mumanyi gachi sajja mukazi chigwe wali osanze kambabuze anywe dagala mwanonya manyi gachi chala febulikadde mirondo tejituvako chiche tusimogola bangecho echitavayo buli bofu na sentolo woza chinaloga obunzi kakakadde awonga mukanywe de songa nabamba tukula nabukuzi hakumaze omwake mvugutonga tojirabyeko Iba inovu kodionga bagala kasente Ogendo ingire mpo manga jagala wenju Okoma kumuliango obusu andinga bukwesena No mwega irira kagubegu mpolira mfanze Akusaba kaze yo kujisa kumiliango jo kuchisa weche na weru Ounzi koka todole okonyu mungu denju Muda chika kuminaba mute tuzitusa Gaka wede muda akakadeva kakuto Gwele chiko uko unga yabala kaze Noka kabira ate nonga teka chada
Buli musajja kuluno mbagamba wendi tuse ne solution to solve the equation. Omusajja yazala kedda ngoweza bana tukalekela batanazala. Omusajja yazala kedda ngoweza bana tukalekela batanazala. Naye ate sibagaana kubeera n'abakyala kuba ekyo kyatutonderwa nga tebo bava mufe. Naye buno obwavu abasajja obutukyambuwa buvaamu kanya awakana nsibo mutwalo. Awakana nsibo mutwalo gambe buvaamu kanya awakana nsibo mutwalo. Mbagambye nsibo mutwalo buno buvaamu kanya awakana nsibo. Timulabye nnyo abasajja battawo abali mu bufumbo ennaku yabajjula dda. Olw'abakazi bamwe abajjula obukogwa ne babaliisa ebintuntu. Babaliisizza omwenkwawa n'omwemanyuulo ebisangwa mu nnimiro zaabwe. Nva z'ebinyeebwa zokka mwe babirungira abasajja mulino bivaako. Kyokka olumalo bawenza nga badda ku bbali babajengako bajuuga. Bawuza ataatalo nkusaalo njozeera ku peti n'ennika mwenayambala enkya. Siimuula ku bigere ebyo njagala kwebaka kuliko n'olufufufufu. Mujooga bassebo obasanga mbiduula byabwe nga baawoza nnyabo. Tekyange n'akiwenza wenza kitudde ku ntoli nkoona lumu ne kijja mangu. Konkomaza omwo mwe bamusa n'okonkomaga ng'obeera olaba omu yekka. Ng'obeeraawo omusajja kyatu tolina ky'oddako ng'oluggi lwa latuliini. Tunuulira abasajja munna nze ne mbasaasira abawoza atuddayo eka mangu. Owooza mukyala wange omukwano gunnuma akanzire yeewaka mugwengo laba kyebabaakolo. Mukazi ayambula nnika gwe njagala nkubuulire. Mukazi ayambula nnika gwe njagala nkubuulire n'agikuba mulango bwepa. Ng'olwo omusajja wattu n'ojja ng'olowooza mukwano okuwumba emmanyi ga nnika eri. Ng'otuulaawo omusajja wattu tolina ky'olaga ng'oluggi lwa latuliini. Wasigaza akasala kubeera ebisigadde abakyala b'abawenza wadda. Tunuulira abasajja mwenna nze ne mbasasira owooza ebinyeebwa leero. Owooza ebinyeebwa leero nga biwoomye kumbe maanyi ga mwenkwawa. Abayonka amabeere gaabwe njagala mu bikomye. Abayonka amabeere gaabwe njagala mu bikomye. Konkomaza omumbwe bamusa ng'awaayagala manezo anyola nnyanto ssente n'ozireeta mangu. Tunuulira abasajja mwenna nze ne mbasasira owooza atuddayo eka mangu. Ng'owooza mukyala wattu ebinyeebwa biwoomye kumbe maanyi ga mwenkwawa. Yemuyonka amabeere gaabwe njagala mu bikomye. Yemuyonka amabeere gaabwe. Alimba ajja kugenda. Tyabagenyi mutufuukire enkonge mulasoko funa katebe. Mazima okuva olulirwe wakyala ku mutima nnine nnyiike. Bye waleeta wabiriisa busungu kati wiiki nayo tudde. Ndoozi ogenda wanambi anti oveeno oddeeno. Nze omusajja nsula wafunda ate nawo nfunza. Kabule ngano bugenyi nze kankuwangire nkumbi anti mwayiga kyalo olubimbi lwokati nange kandusale. Bifuuse bya kibuli bulangiti yange gimpe. Musito wa gyogenda kankufunire kutiya. Naye tusooke tulimu olusenke bwogaana sibamu engugu eyo yenkumbi yo. Olimba ojja kulima mpozi nga tolya emmere. Kwata enkumbi yo bikata tugenda. Ndobiteme bakutenda n'enkyosule ngaawo nkubuuka kalali walayi. Ngaawo nkubuuka konze nkusoosa mukyere nkoko kano kasode notivyolaba. Lwokyaddeeyo pati wanu nze mba wampisa munaku bbiri. Naye kasitookemebwa n'osula olwokusatu nga nzireete ntula. Mbwe ntyo bwe nkola nze by'otayagala mbiremerako nnyone mbikola. Akasumulula toyina enkweka nojulirira iyo eyo ekkutiya. Gwe n'okyala ewange ne weebakanga eyazimba kano akayimba jjejje kagende eri mama. Mama wange omuto nabwetemeve wange gundi beera uwo. Nze nkugambye nze gundi ve wange.